Yes, hello, Shalom Film Production ne Mat Video Library be bakuleetedde firimu etandika era nga tandise endeku ya mukungu so nga Nabagala Fiona ye producer waayo ekyatandika butandise era tugenda maaso. Kizza Mansuru Ssejjemba ye director, Nabagala Fiona ye yawandiika olugero, Selunya Kaddu Ernest yakoze ku makeup. Ekyatandika tugenda maaso mpola mpola. Sewaya Victor ye muwandiisi. Yinza okudda ng'akuŋŋaanya kasasiro ng'atandika kwera. Eryo lye bayita eryato erikamula omubisi. Eyatutte embidde tumulengera ali mu kusogola. Aha. Male n'oku kale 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 ab'ekikumi tondolera naba gwe tokyaddamu kunaabira eno tugobye tugobye eno bali mu gusogola tetumanyi oba ekigali kye yataddeyo kyamanyi. Efirimu egenda maaso. Ekyalo mukungu tokireetako malala. Ali n'omukyala yenna bagala Fiona oligino nemuzi ono bamugambye twala ente ezo olunde ziri wano nnaku ssatu kubaako ennyama kati kukyaliko gundi nte zange nte zange nte zange nte zange ente zange nte zange nte zange. Kati maama okuva omwana ono yaleeta ente zino empumumpu zitera okugira ne zootoka akasana naye zino buli kaseera zitunula nga ze baakanogola. Nte zange bazimpa akaana kayinza oba akalina kyali waako kyali wange mweruka yazimpa za mweruka yazimpa nzirunde mwezi ogujja ngamba zijja kuba ziwase ziwaka. Taata ali mu lyato. Owe kino tumbaavu kirabe oyagala kuwa mubisi emberenge ogwa mu mberenge akaana kano omwana nno ojja mufumita omuggo. Twatwatwatwatwatwala eri bitatete bino bitatete nakani ente zino taleka ente zange ente zino zezikusula mu mberenge emberenge emberenge taata n'atematema ente z'omwana ente nga azitema yazitema obuba n'embiriizi n'ebyensuti saagala saagala ziizo genda oli ebifi kwata ng'atema nte kagwagwa mu gundi mwana akugira ente zino asuula eno efirimu egenda mu maaso. Wamma tofaayo. Naye omwana taata gundi naawe omwana omukaabizza baana mmwe mubaginya abaana mwe mubagina ndi eno na emberenge ekamulikika ali mukamula mberenge mweruka yakawa ente zaako taata kyazikoze nga kakaaba ente zebatemye zizino namba zizino namba akaana gwe kaana gwe ente zange kano kati yakukufumita amapeesa ente zibadde zimaze okuddawo Ganda bakala akana emputu okalinga banange banange ente ezange zigenda kumbe ente zigenze ente zizino ente ente Ne mbawa mulundibwe ne babagoba, tebaagala babalunde. Ogenda okudda gwe yawa ente ali mu maziga. Mukwano, omusamba gwamuwasa. Be baboolaba abasajja beba abasajja abatasanga bakazi. Omusamba gwamuwasa, era yoyo gwogwako omukazi n'omusanga n'ogamba mbu oba olina omusajja, nga kumba oli omusamba omukazi gwamutwala dda. Buli mukazi amusanga ng'afuna bizibu, gagundi wa bisiraani, kumba omusamba gwe guba gubakolako. Kati gwamwagala va buto. Gwonyiiza banno. Omusambwa nga gwayagadde omuntu, kabe muzadde, neyekiika mu kkubo, akisasulira. Asooke banteeremu omubisi olwo nja kudda nonywa. Kati gwamulumba alaali. Jjajja yantuma. Ndiwa kuno ba mukungu. Kati mukungu amutumye, baagala ku mubisi. Nze sijja gubawa, ate nga wali ku kyalo buli agiisanga omwenge ayinanga okuwewa mukungu. Nyini gwatadde n'okumpa Bakumwenyera. amateeka, mwenge nasogodde gwa oda. Omwenge nsobola kubawa bubi gwa bwerere, kyekire kukyo twala eri. Amateeka mukungu yani? Mbuulira, buulira ano mukungu, mukungu akunguwalira eyo. Mukungu yani? Vira vira ya. Oli nga yeeyongerayo Nyini gwatadde n'okumpa ng'agenda. amateeka, sikwata ku ndeku ye. Bamugambye ayiwemu, ate nendeku taginywerako. Ono yeebase. Kano nga kakomawo, bakasukumye. Komezaawo emputuyo, jangu ompereza amazzi tugire. Mpeereza endeku eri. Tekaagala. Dungu kwata uli, mpeereza endeku eri. Dungu, towulira kugamba? Kirabe. Towulira kugamba? Odduse kugaba kumpa ndeku. Kugamba. Kyana kino kinaba kya mputu buwutu. Todda. Kadi yamugaa atakomawo, pozi nga alina kyayagala. Giyisa mubisi gwange, baweza gwabwe. Maze okuwugira emberenge yange, ng'ajja kwenywerako ndeku ya mukungu. Nno mukungu kakati olwayiwamu nedda kalevu, adde ayagala kunywerako nedda kalevu endeku, agenda okugi kalevu endeku egane gwe teje ye kalevu biri muyino. Banange, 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 kalevu walalalala, mujje mujje, gwe mwana gwe nammwe mujje. Aha, banga lya mwenge. Biringa obulumi. Wulidde, wulira. Biringa obulumi. Wulire empizi onkubye. Jjukira. Kati naawe wulire engeri gy'okuuka endevulevu. Endeku tolina. Kuuka endevulevu gwe kana gwe. Ginywera. Ono kitaawe yali mubuzibu. Sijja kale. Eringa enteekeko super glue, ozanyisa emisambwa. Biringa. Emisambwa minyiivu. Ebinuma. Maama nyabo, wawe maama, maama afudde, nze maama walalalalala. Ono yeebase, agenda okwetegereza, kumbe eno waliwo ajasiita. Ogaana okuwa omusambu omwenge. Kino kikulaga ki mu nsi mwe tuwangalira? Ebintu byonna ebibeera mu nsi bibawo ku lwa Katonda. Katonda ddiruwa omuddiza. Kakati maama nyabo, bannange, omwami wange ndekwa munywezeza akalevu waawe. Jako nange nga tonayita bali, nja kuswala. Jaka, jaka endeku, jaka endeku. Kiki ate? Ndeku, ndeku ebadde ki enzitoye? Gwobadde onywa gwaki omungi? Twagamba omwenge omungi tikunywa, tekubadde kunywa, kubadde ki? Kulaalira, kulaalira. Jaka endeku, mugyeyo eralidde. Eryo jembe lya kiraalire, awe bajja okugatuuma. Ekiralire yazi alaalidde, yalaalidde kiralire. Banange mujja tula ekiralire akuta omuntu. Kiralire banange anywezeza oli. Firimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu. Abatuuze ne bayingira wa buli atuuka. Endeku ya mukungu yagijjewa naye bannange abantu beetumiikiriza endeku okwatibwako nga tumaze kufuna gundi. Mutwale bale wa musawo Nandawula ayambeku. Yamugamba genda oleete muzzukulu wa Ndawula. Yanguwaku. Steven kyakituuse ku kyalo. Olaba gwe tugende nze na kati bali ate nga bakkirira gye badde guyisiza. Yagaanye okuteeka mu ndeku kati ate abasaasizi abasooka okujja bagenze kunywa gwa bwereere. Iraso. Bannange, bannange. Wuuya, wuuya mukongo. Genda naye toleka ggaali. Olabye? Aa, nze luno olujja siruliddira lunzira. Luno olujja lunzira. Ono nadda engulu. Omwami agenda okulira omukyala agugumuka. Kiki ggwe ate? Owe. Owe, aye. Ki ekibadde? Omukazi nga mwavu mweru. Kati agenze n'aloota ekirooto ky'asoose aloose ng'omusambu agulaba nga gumugamba munone omwana. Omukazi munene mweru. Omukazi abadde muwanvu nga mweru. Mweru. Kibadde mu ngeri ya Tubyo birooto bibaawo. Kati gwe bagambye oloota ng'olina gw'obanja gy'oka. Omukazi nga muwanvu mweru. Ndowooza nga mantino tugende. Tugende omwana batulaze bagambye gy'ali mu nnimiro tugende tumukime manyi okaayana nnyo. Ebyo eby'okutambula obw'omu ebyo. Omukazi afunyeemu ekirooto kino kitegeeza ki? Tolowooza nti buli lw'oloota biba bya lubalaato. Kati tugenda okudda ewa muzzukulu wa Ndawula bamuleese. Omusambwa mukungu ku ye kwe gutuula. Alaajana. Ono yatuuka anyeenya n'omutwe. Kino kyalaba takirabanga. Munnange omusajja wuno agenda. Munnange yamba akaba kamulebedde. Akaba kalebedde. Akaba kalebedde. Nange taasa. Munnange endeku y'omukungu ekaaye. Endeku y'omukungu maama. Endeku y'omukungu yaaye. Muve, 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 muveeyo. Muveeyo. Ng'asooka azikwatamu. Ng'asooka azikwatamu. Jjajja Kyabisi yabyangu yabulula. Kaakati endeku gijjako. Mpola mpola maama mpulira. Kati lwe basika ono awulira akabaka ekaseetuka. Awulira akabaka ekaseetuka. Awulira akabaka ekawogoka. Efirimu egenda mu maaso. Teeka wano tulabe. Sooka amusiiga omunya. Batwala akalevu, wulira endevu ebannange. Ono agiggyeeko. Misambwa. Muddangayo. Muddangayo. Bwe bagamba nti awo wa musambwa tebayitawo ng'oli bwereere, lwaki oba oyitawo obukunya? Batuuze bannange mwena. Abaffe. Mwe abazannyisa emisambwa mwe abagireeta. N'ebyakamala okutuukawo ku Feredi. Eno y'endeku ya mukungu. Pulira. Era ye yaviirako okutuuma ekyalo kyaffe erinnya eryo. Kati bulijjo tebamanyi endeku eno nti ya mukungu. Eyo y'endeku ey'olugero n'obuvunaanyizibwa bwonna. Ekyalo n'erinnya lyakyo lisinziira ku ndeku eyo. Endeku kwe bajja okulabika ne bagiyita ekyalo kino oba ekyalo kino kiyita ndeku ya mukungu. Ate naddala nga temukimanyiiko. Kati ndeku ya mukungu buli ayiisa omwenge Mumpulira? Kikakatibwako ebibala byonna n'okusaba kw'enkuba etonnya byonna byonna misambwa gye gisaba omutonzi n'aba nga abawa. Embidde ya mukungu. Kati mwe muba nga temuddiza misambwa gibasabira, obwo bulya buba bulyazaamaanya, kyeziva gibaddiza emiggo. Ate n'atakomawo n'anywera ku ndeku ye. Yanyweredde ku ndeku y'omukungu. Musajja gwe oli mubi nnyo nnyo nnyo. Nsonyiwe. Nange emisamwa gindeke, nange zangenderedde. Ah. Wulira. Ekyalo kino kirina obulombolombo bwakyo. Kati waliwo ennono ezirina otuukirizibwa. Asobya. Ekikyamu nga kino nga kyazze, omuntu omu bw'aba asobezza ku kyalo kiba kibakwataganako mwenna. Mukungu. Omusango guba gwammwe mwenna ekyalo. Omutuuze omu bw'azza omusango ku kyalo nga asobezza musambwa, mwenna ab'oku kyalo kuba kusobya. Mwenge. Kano olw'ensonga buli omu alina okufuna ekita ky'omwenge, kuba kaliba kata akalitanga embuga okumala ensonga. Muwulidde? Kati balina okutanga omutango, kitegeeza nga omuntu aba ataddeyo kugamba nti atanze, omuntu atanze baku Ala mu ndeku y'omukulu. Luganda lunene naye kali weewaawo, tugende mpola, tugendere awo. Kaliba kata akalitanga embuga okumala ensonga. Kati buli muntu alina okubaawo batanzibwa. Oli bw'anagamba wazizza omusango guno kusonyiwa mpa kiri, kati ogwo gwe bayita omutango, bonna batanziddwa, ekita kirina okugenda embuga. Laba wano. Mwanguwe. Enaazibwa maziga. Muleete endeku y'omukungu eyatemye ebbidde eyaleeta obuzibu, ate n'asogola ate n'agaana okuwaayo mu budde. Maama. Era ndowooza mutandika. Kati endeku eno lyagikuteka bagisomezza, kati endeku enaazibwa maziga, mukaabeeyo tampeko bbiri ez'amaziga. Anaaze endeku. Olina okukama. Temuwuli. Ate atakaabye miggo, otakaaba emisambwa gi. Mama! Mama! Njagala maziga atunaze. Nsonyiwe bannange. Toyiwa ettondo ly'ezziga kuba siri. Toyiwa ettondo ly'ezziga, teeka wano. Kaaba. Bangala. Kaaba, kaaba, kaaba. Maama tidi kukaaba mu Luganda. Aye mbaye kukaaba mu Lusoga. Kaaba nnyo. Kaaba ggwe wamwe mukaaba mutya? Aye bali mukobera kukaaba aliyo tintibbe. Aye ono bbaawe tukwagaza tampeko. Mwaba asobeza omusambya wano. Ye Fiona Nabaggala oli gino nemu. Awo alina mangi. Alina katanka wagasibira. Nze nakomako abakulumbe lwa kojja. Sirina maziga wowe. Kaaba gweri. Wawe wawe. Ali wano alinga tata ku lusozi. Yangu watuuse ekituli ekisigadde. Emegenda maaso. Emanyiddwa nga ndeku ya mukungu, nagambye mu mizi video nate nga bulijjo. Era abawagira ebinayuganda tubaagala nnyo mwenna. Kaaba, kaaba, kaaba. Babasolozaamu amatunda awo. Balina okunaaza endeku y'omukungu. Ndowooza bannange ekintu kye bayita ennono. Musirike maama. Mulina okwegendereza. Guno guwedde. Ensi weeri si nnyangu. Kwe kukola omukulu kye yayogedde. Buli muntu agende mu maka ge asogole omubisi ng'omukulu bwe yagambye. Nange kye ŋŋenda okukola, ŋŋende njoze endeku ye, tutwale ebyatulagiddwa. Mukiwulidde? Naye nno n'abatuulwako emisambwa abamu abaali bakiyita esswaga, naye nze ndabira ddala mulimu munene ogwo. Beera awo ng'emisambwa gitudde ku ggwe emisambwa abiri, ate buli gumu gulina obudde egutumira. Munsonyiwe. Mulimu ogutuma ekiro. Saamanya. Bannange, siriddamu kuzannyira ku mbidde kuno sana sana. Bannange, bannange. Kati eyafunye ekirooto, ndowooza mulaba ebirooto bannange, tuzannyisa ebirooto. Eyafunye ekirooto. Kati yafuna ekirooto. Bannange emisambwa girina ebigezo. Akaana baakawulamu emirundi esatu, kati akako ke kaliwa. Nange yenna tuge tubuuse naye oyinza otwala ekizibu n'otuuka ewaka okassa mu ddiro nga ggoonya. Nze ntutte kano. Oyinza otwala dinoso. Olaba kano bwana bukabya lulekereke. Ke kano. Buli eh? Banange omwana oli bamulese emisambwa no baneegiba n'ebigezo oyinza oleka bali ne gunyiiga. Oluvannyuma ennyo tuba tuli awo ogenda okwetegereza waliwo omukyala ayingidde. N'ogamba ki? Koke ninki? Nindi omucwezi. N'omucwezi ningaruka eshaati yange. Naataaha shi. Naagaruka shi. Eh? Sooka olindeko. Yagaruka shi. Naataaha yatema mawe. Yaja nkaha. Kale bano baleese. Bavuddeyo mu lusuku baleese. Akaana bakazizza. Kati kakaaba kaagala kudde bali bakawa ebbeere ng'oli ali kayonsa abeera Mpigi ate nga kalifunira maya. Ebbeere linaanuuka. Jangu munnange. Eri gy'abadde emisamba tekaba nkaagala kuddayo. Kuba amata gaba ga luleekereeke gabeera awo nga mangi. Eri mu nsi y'emisambwa teba kulumwa njala. Kati munemba ng'atandika banyumiza. Mbadde ndi awo waliwo omukazi ajja nga ndowooza oba kiki ng'abuuza muliwo abaayo. Ogenda okugira oti mbadde nayinziza ebbalaba ng'awanika wali eri essaati. Ng'agamba n'agaruka shi yataaha shi. Kwini ki? Nti yataaha shi. Ng'asooka ajja alabe. Agenda okulengera essaati ye yabula lunaku luli lwennyini. Omusambwa ne gutwala essaati ne gugiza ngo saati yange nali nkyajagala. Lwakuba kwaliko akakaaga nga dde nga muga essaati yo ngirabye ye yali eyange. Ogirebe mukyala. Kati agireese tataddeeko akakaaga. Essaati ye yiino yali nzirugavu bulungi. Yeeno. Efirimu egenda maaso tuddako ewa ssentebe. Tuddako ewa ssentebe. Tugenda maaso. Efirimu gye tulaba nagambye emanyiddwa nga Ndeku ya Mukungu. Ssentebe Kibirige mu staff Original Names. Guno omuti gukuze nnyo guno gujjamu kiro z'akawunga abiri. Chairman. Chairman bw'atema omuti efirimu egenda maaso. Mukyala chairman ng'ateeka yali ttooke. Ng'akomawo asanga ogenda okwerekereza abakyeta. Omuti olwatuuka alinga atemye omusuwa. Omuti ne guvaamu omusaayi. Saba wano buli kyokola omala kusaba chairman. Chairman. Wa nange ogenda okulengera emisambwa tebatuddiza kagudde ku ttooke kanogola muno ku muno. Laba endevu, laba endevu, laba kye kakoze ettooke. Ebiwagu byabadde 10 esigadde eminwe nga 9. Ono ajja misinde kiki? Bannange ate weerumise. Aa, kino kye ndaba ensana kyogererako. Omuti guli gubadde ki? Wano mpulidde n'eddoboozi nkyaliwulira. Jangu, kyawulira eddoboozi, kyawulira. Kumbe akaana gye kali. Oba kaana. Sooka olindeko. Nanti mpulidde enduulu ne ŋŋamba oba bagenda okujja. Omukyala waawumuliza ettooke. Kano ko bannange naye taata Fiina ki kye tuliko? Kadde ate nga mwana muto. Omwana alabise ng'omuntu omukulu endevu z'amasulubu. Abadde n'amasulubu. N'ettooke lyaffe lyonna Ttooke kali bwebwenye, tekali fense naye kali bwebwenye. Atazimbye lubuto kino ekyalo kisaana kusabira, kisaana kusenguka. Egenda maaso. Ettooke libadde ly'abantu 9. Bayinza liddira, bayinza kuddamu likwatako. Mpozi obamu ekizibu. Kati basiikula nga Vespa. Batandika nga ka Vespa. Omwami takyayagala kusemba mabega. Katugenda okuddako ono kukyagwa ku kyalo n'olugezigezi olusidiku lwamugwako takyayomba. Yafuuka musajja kati yatereera. Mwana akaabakaaba nnyo, mufumbire ku kikyayi awo male ogenda okunoonya amata. Tuba tuli awo. Kiki? Efirimu egenda maaso. Kiki kye? Alina kyatategedde asobeddwamu. Sooka olindeko. Ebintu ebimu bisaana kwegendereza. Omanyi beegendereza nnyo ennaku zino. Banange! Mukyala. Kati emisambo waka gijangwe gyagalira. Kafubutuse mu nju. Olabye omusambwa gwamira omwana naye ate afu ogenda otuuka omwana waabwe egenda maaso naye kino ekifo abakazi kyalemerawo wano. Nomulimu kadoma ono leka male okubona aye batukobera ku kyalo byakusima kadoma oyo be aye be byakumusima iye byakumusokola awulira aye kidodoma bw'oti ngalabi kati waliwo ekigudde wa mulirwano waliwo abalimu aye omubona omubonye mubonye mubonye bwakunsimba kati kalisiwa aye naawe olikoba otunga bwabutubusadumira onkoba ki aye kalisi kalisi tira bwanyindo kalisi tira bwanyindo aye kanyize kagupu kademye kademye oti kalina bakeripye kademye ndikawulira bwamutwe nonya bwakubonga toli bwakuyamba naawe baba mwana bamuziza omwana talabikako ate basanze mu nnyumba omwana afuluma naddamu okukaaba balonda mukyamu balonda bubi omusamba gwabawa emisamba tegumala gisawo bukwakuli gukutega nga gunoonya bwebukubira aye maama mutuyambe no kali bwanyindo kalala akoma ali mu kusiiwa bw'asiita ate bw'anoonya wakubo iki abadde kalisiibwa kati kali eripa mu nyindo kati aye nkawula bw'amatu kavayo bwakadda bwankono anyize kagubu ako kavireyo kavireyo oti kanonya kutwala nyindo kabaireko eripe kati genzo kanya okyali oirayo okusima bwakadoma be be mbere nja kufa tide bwakadoma kandide mu njuki aira kwida mu njuki kadoma mutaamu baba abaire ataamye ati okanonya bwamubisi kadoma ataamye Bwa butambi. Kuntuyanira bwa musana, wadde akutuyana bwa nkuba. Wabula mwana gwe kuliko ekintu ekyo. Enkainiziza nga tekaliivaayo oti. Oniza owulira bwongo buli kuja. Aa. Alika kazibu. Firimu ndeku ya mukungu. Nagamba n'abakina Uganda Emmys Products izo. Eri wali bali kukabira baana eno kadoma alemedde mu bantu waliwo awanula ffene. Tulye ku ffene kwate muna. Misambwa babagaye bagitwalira omwenge tebannagitwalira. Bo bali mu kunywa. Waliwo akyasiita kwata gw'omanyi okugira. Alekanza na mwe mumuwanudde omutemi wendi. Mutemi wendi. Kagwe. Yokutema ffene. Twerire ku ffene. Banago genda okubikula ffene mu kifo ky'emiwula mwali mu byenda. Mwali mu byenda. Mu kifo ky'emiwula mwali mu byenda byaki? Bya ŋŋamiya oba bya. Yinza obutaddamu kulya ffene. Olwatema ekiso kati atemye ffene agenda okulira. Nange munzigyeko kalala nkoma, ani anjiridde kalala nkoma, mulinga gwe muyirire nfa kuyira binnange. Nolira. Olaba wali otuuseko ku kyalo ffene wako nga yengera n'agwa bugwi nga teri yamukutteko. Olowooza wako baba basiru. Gawa mulima nedda, tuli basenze tuli ba ku kyalo. Mulima. Leka tulabe. Bannange omusajja alina ekkalalume. Alina ekkalalu. Omusajja omugongo gugwawo. Bali bakaaba mwana, waliwo eyakawona ogw'akalalankoma, waliwo eyakawona ogw'akadoma. Tiwaliwo abakaŋŋanya n'ogwa ffene. Ffene, ffene ngera kyenda. Ono ali wano alajana, temunyambye maama, temunyambye wowe munvuddemu, temunyambye muntunulidde. Kumbe muzzukulu wa Ndawula. Efirimu ndeku ya mukungu. Nagambye nga bulijjo eminze ngikutuusaako. Twagala tumanye ludda gye biggweera. Musawo tuyambe. Tuyambe bannange. Batuuze bannange. Ndowooza mulaba ebizibu ebituuka ku bantu abeemakula ku bintu bye batamanyiiko bannannyini byo. Mukiraba? Ebintu si birungi we bituuse. Okwemakula kuvudde ku leva esooka levo kwe bigenza bizibu byereere. Twagala okumanya ludda gye biggweera. Omukulu munyiivu era nga mwagala tuwone ebizibu bino byonna tukole kye yatulaga. Yabagamba kye balina okukola tebalina kulabika ndi balwawo. Naye baakola ensobi buli kye bakola balwawo bulwi. Asengejje omwenge tugutwaleyo. Bannange nnyo gwange ngulina guli ku mutwe. Waliwo agulina guli ku kichwambu. Nze ndi musajja munnaddiini. Ono yaganze temumbulira byokasisiru wammwe. Katonda wange gwe nnina amala nze wange ta ssebo ekyalo kiriko obulombolombo. Bwe tuba nga tulina otwala omwenge ffenna tugutwale. Ssentebe tukwegayirire. Ssentebe lwaki luli teyagamba Katonda n'amutaasa lwe yatema omuti? Kubanga oli mukulembeze wa Ssentebe lwe baali banoonya omwana ekibira yakiyita mu nkwawa. Kyalonde ku ya mukungu eno. Yalina Ssentebe bw'oba okimanyi togenda ku bya buwangwa na nnono, lwaki wandikutte ekkubo? Zibwa alina by'ayagala. N'ojja ku kyalo kino n'okibeera. Kankikubuulire nze eky'okujja ku kyalo tekitegeeza nti nja kukola ebyako. Nze najja ku kyalo okufunirako mirembe, si kubonyaabonyeza misambwa. Era temuddamu kumbula musambwa n'ogumu. Emisambwa nga gulina kye gunjagaza nja kufaafagana omusambwa. Musale emiti gyange. Ekituufu kiri nti nze wange omwenge teguliiyo era temujja. Emisambwa mbu gimulemesezza n'otema emiti gye. Omuntu takyatya abakunku olutema omuti ne gukaabirawo omusaayi gy'oli nti gulina obusuwa. Bw'oba ng'osobola ono okumuwonya, muwonye. Kati ssentebe gw'ogambye mbu tokkiriza mu bya misambwa, kati kozesa amaanyi go tulabe engeri gy'oyinza ottaasa omuntu ono. Bwembuga ebizibu biveewo wano. Nze wange temutawa. Ono ng'agamba banaatwala omwenge mwangu eyo abantu bajja kufuna obuzibu. Emisambwa gibonereza, emisambwa ngeri nyingi egikubamu kibooko. Yamanira. Nakuviira. Omulembe gwo gwakubwa, ate ab'emputtu bakyafuna. Egenda mu maaso n'abakulembera nange n'ababuliddwako abaana emizigo, abaziga bagakaabye ne bakoma, basaze bakole ekirina okukolebwa. Mwangu abeeyo waggulu. Muyitewo muje tugende. Egenda mu maaso, batwala mwenge endeku ya mukungu, endeku ya mukungu balina ogitwala omwenge, ogitwalira omwenge ku kyembuga kaliba kata akalitanga embuga okumala ensonga. Ebigambo ebyo bizitowa, obiwewula si kyangu. Efirimu egenda mu maaso nga bakwata lugendo. Abakoze emputtu bakoze emputtu, bo basigadde mbu tebaagala mmanya, era bagenze nakutya abankuuza be balina ebijanjalo byabwe ebyofumba, era balina mu kutema mu bubira mbu simanyi emisambwa gyagaana. Kati bo mwebali, kale gikole kye gyagala. Efirimu egenda mu maaso nga batuuka mbuga. Ssebo omukulu mukungu, tuzze okwetonda olwa munnaffe omu eyakusobya, era nga tukusaba okkirize gye watutuma bireeteddwa. Tusaba ssebo osiime. Ono yagenda maaso n'okwegayirira. Egenda maaso. Nze muno ejajja ebibi byenkoze bingi, nsonyiibwe eddala. Aleese kita kiramba, kidomola kiramba mu ndeku ya mukungu nga bayiwamu. Okumanya ebintu by'emisambwa bizibu, endomolera yiino bayiwamu, naye ekidomola okukakasa nti byoleese bitono ne kiggwamu nga tennajjula. Laba kye baleese ekiyiibwayo gye muteekemu. Ono yabiraba, yabimanyiira. Oyiwamu nga tegujjula, ne weyiwamu ekidomola kiramba. Mwanguwe. Laba firimu. Ndagambye nga bulijjo embinze nkweziririza, tugenda maaso n'ekifaananyi ekutuusaako bannaffe ba Shalona, era nga Kiza Manisuru ye director yakutuusizaako firimu eno oba okutendeka abazannyi bonna. Ono genda obandeese butono maama. Yanguwa. Obwono kwe gabawuutawo buwuute, vaayo. Mwanguwe. Egenda Mwanguwe. maaso. Mwanguwe, mwanguwe, tewali budde. Oyuguuma. Muwe bulungi. Eyasoose oteekamu ekidomola, ndeku gwe bayiwamu gwe guggwamu. Nkana ki? Gwe kyemuva Yiwamu. mweremezaako ebizibu, akajugumira ojugumira ojugumira muki? Omugamba atuwe ku jjambiya. Kale. Abatyaba enku batyaba. Ebintu byamaanyi byetaaga jjambiya. Leeta ekiso tuteme enku, male okufuna wano enku. Stephen, ate mu kifo ky'okutyaba enku otema miti emibisi. Ah, kano nkaagala, ennyingo zaako zijja kukola kuba twetaaga n'okwokya egundi omusito. Yanguya kale nange ompeeko. Batema bya misito. Naye teweerabira. Egenda mu maaso. Kale. Firimu genda mu maaso nga batema. Tekawo, tekawo endeku. Egenda maaso picha. Vaawo, vaawo. Yowaana, Twatumanye lutaja ebigwera. Kaakati ono ng'aleeta yakakkana, takyalina malala. Tokankana. Kyalina malala, ebintu by'amalala bino. Efirimu egenda mu maaso. Kankana ki, olinga atali musajja w'omukulu Firimu bulungi. egenda mu maaso. Ndeese butono, omukulu tanyiige, mutugambire aleme kunyiiga. Tanyiiga, mukulu tanyiiga. Ego. Waliwo omutuuze munnaffe omu atazze. Wulira. Era nga ekitundu ekibuzeeko okujjuza endeku y'omukulu kibadde yalina okukijjuza. Atazze aleetedde banne obuzi. Kati ffe tugenda kubwaneera Kati kuba ffe twazze, mukulu yagadde endeku ejjudde. Kati yo ya kitundu abadde alina okujjuliriza talabikako. Nange mutwegayirireko ffe batalina mputu. Amanya ekinaamutuuka. Aa, ffe katusabe atusaasirire awo. Mukulu asiima. Oli nze kyetegedde, mmwe abaleese babasiimye. Mwebale nnyo. Temuyina buzibu. Mwebale. Kyo basanyuka, omukulu tabalina awo, akasanyu ne kadda akaseko. Twebaza omukulu, tandika. Kibadde kyeyitira ttale kyereere kikyo kiwuliddemu. Ne batandika okuba bayimba obuyimba obwo, omukulu asiimire awo. Gyagenze simpunga, abadde ali awo ng'akwata ndekulu ya mukungu ajali kwata awo. Kyereere kikyo. Sibula amatooke g'omwana weregere balonaleteeka n'amuyingiza wanakwata awo jajja osibanga kunetukuta langira aliwo ali wano. Kati kano nkaagala, kati kano lwasika, soka olindeko. Waliwo bezirinye, abadde ali awo agenze. Kati guyinza olinnya ku mye kumba wedda mugwi wamu agwegomba alinnya kunza bububu. Nze jajja mugumpe mugumpe tunolera. Tugenda maaso. Baganyi baganyi ogenda ono omuti gwe yali atema, baganye ogenda okukiika embuga. Ebintu byajja bubi. Tukyagenda maaso ne firimu. Nagambye eno yo erina kuleka ndi esangibwa ku Mati Videos e Kasubi ng'oyambuka ku Masiro. Kutuusaako firimu eno, nagambye tulaba ndeku ya mukungu, bakuba enduulu. Genda maaso. Ekyaddirira, ekyaddirira. Ha! Mukungu atandise obbeekolerako. Kati ekyolinawo otandika kigamba nti okiwabira wa chairman, tolinawo otandikira gamba nti owabira wa chairman. Tugenda maaso, egenda maaso. Ebintu byali birungi okutwaliza wamu, ebintu si birungi okutwaliza awamu. Ekyalo kigwiriddeko nno ddala nabe y'amaanyi, ekyalo kigwiriddeko ddala nabe y'amaanyi. Bannaffe baagakaaba. Bafunye abafu ku kyalo, bafunye abafu ku kyalo lutaja bigwera. Ono yaganja kufa n'omuntu ssentebe n'akwata ejjambiya, ssentebe n'akwata ejjambiya. Ebintu byononese. Firimu gye tulaba emanyiddwa nga Ndeku ya Mukungu. Endeku eri yali ya mizizo nnyo kuba yalinga enywera ddala, era erinnya eryatumibwa ekyalo lyava ku yo. Bannaffe nga bakwata nga boolekera ekibira. Ono yabadde atema muti, omuti ne gumwesogga. Omuti gwamwesogga be baagaana okukaaba amaziga gali okweza endeku, era baagaanye okulabika ndi bagenda mu maaso neki n'okulabika ndi omukolo gw'okutwala akata embuga baagaanye, baagaanye. Kati bye bizibu bino ekyalo kye biguddeko. Kaakati nno munnange ekyaddirira kwegenda maaso n'olumbe. Balina okugenda maaso n'olumbe. Until finally, I rise no more. My curled dry husk gathering dust. The others, the brittle, tiny corpses of the windowsill.